Kulira. Yagala wachiri mfune chambe. Kukume tuasene mbembe. Government olwebulwe dembe. Kwe wange visika debi. Ayaya nange kafuna kambe. Kukume tuasene mbembe. Government olwebulwe dembe. Akalo kaunyene vumbe. When I look in your eyes, I see a black woman and a black man. I want you to dance with me all night. And my people say. Okwegulira kuuma kuba kakati nze sindise ssente zange olwaleero era akuuma kakano kantuuseeko nkafunye okuva mu Balonand Sanze Kireka Kamuli Road era nze natandika okwenogera ssente n'olw'ensonga bakyala bannange mwenna abali eyo muleke kukkiriza COVID batuulako njagala mugende musindike busindisi ssente deliverance akuuma nga kakutuukako deliverance yaba Ronald Sands. Tulina ekika ky'emberenge oba CGC ezisiikibwamu popcorn. Popcorn oyo mulungi manyi si nti buli popcorn abwatuka. Kati bali Ronald Sands twasala tuli bakasumazi bafuna obuzibu okufuna ekika ky'emberenge ezisibwatuka obulungi. Kati popcorn oyo wali ku ofiisi abwatuka obulungi. Gwe kola oda yo eyetaze emberenge ezo. Ne akuumako tujaba tubikutuusaako wona wona woli ne balonda emisaaniza ekireka bayiriza kuma akasika popcorn sika amasannyalaze weeyambisa matuma ndagasigiri.